Ugandan lifestyle. Amanya is a Segawa Murishid. Mweba de Kulaba, Kosano Gubida. Abaga Luxalo Movidi, Oida Kuzirum Sam Zidim, Chedam Mokaga Kagamanata Mobid. A commander Guneno, a Nduano, or Munyumba, Yarum Zibidi. Eno, Chisenge, a Teddy Dieri, a Dido. Enyumba eno njagadde mbatuse mu field ku ground atamatu nsoke mbabalire muko omuntu yenene yetaga okuzimba enyumba nga teri ku muwendo gya waguru nnyo ne nga atlistiko osobola okunganya obukadde bu wakati w'omunana kubana soka nemba kulira video y'enyumba angeri mu bukadde ana plus abantu ne bakuba enduulu kale katudde wansi ku leva etandikibwako ate tubalebalemu omwana ali mu kiyumba akozeyo sente ze aguze ettaka ayinza kutandikira wa era ennyumba ya sente meka gyasobola okutandikirako buli kintu nga bw'okiraba ekitabo kiri ku eno standard ne pena eri ku eno standard kati njagala tunootinge buli kintu omanye ki kye weetaaga okugula ku nnyumba ey'ebisenge ebibiri oba ennyumba ekisenge ekimu eddiiro kossa n'ekisenge bw'oba olina polotiyo omanye ennyumba eno ejja ku ttaka lya ffuuti mmeka era sayizi ki mu kiseera kino eno njagala nkubalire ku standard esooka nga mwattu tebiriimu byakwereega ate sente mmeka ate mmeka kati kakati ennyumba eno mutandikwa yaayo nga yomugiraba structure yaayo tuja soka tumanye eiza kumalawo sente ngamme kangira wemba gani tuja soka tupime chetukendo pima waneno ndoza waneno sina muntu ankwatirako nende chija kungana kupima nja soka ambime waneno tumanye ndikazilis futi meka kumeka Mo fire no way good the was about 40 years and years and years. Kati, one. Mujidaba. Roughly, Tubale, 40 kumi name, Zizu. Zili 40 kumi name, Waneno, Mubuavu, what a good jipima. Then what to get a tail of side B. Ate, Evera, 40. Utizizao, ya nazo roughly zili kumi nobu tundu tundu, mubulaba. Kumi nobu tundu tundu, bulinga muenda, yes. Hao, tuwea tumazeo, chile geza. Eri kumi, nemu ukumi. Echo chechisenge. Adewa tuta kusaidi zenu, mudilo, anuza, nao kuja kupima. Hilo tuja pima kagambe ntino eri waneno eri futi kumi nobu tundu tundu era nwano buwavu nazo ziri futi kumi yes kati awe bibalo tumefunye bulungi nyo tugena tandika kubala chintu kati mukubala waneno, enyumba yonayonayonange itandika. Itandika kutetu ito omusingi. Omusingi wabweru, zili futi nyingi nyo. Ngoyo muzirabye. Songa, wanomunda, era muzirabye ziiseko. Chitegeza, inti wanene lawa kufilinga ataka saidiemu. Ate walala, ndoza, wakusibayo buteuzi. Oba sikati, that is, singa wabewa wagenda siba tayuzi. Obango wagenda siba tayuzi. Kada hizo ze futi, ezi isemu ko kumusinji. Omusinji kwe nyumbe ino. Mwakastora banti, dine tafari, didi weiti. Chile geza anti, au, lizi imbi dua, chepa ite icho muenda. Era webatyo, buba chizimba, okutu kila dara, waguru, singwa, oba, ozimba kalina. Kati etafali uliteka uweediti, ijuchiba cha muenda, then ulibela uweediti, ijuchibela cha mukaga. Omusingi, nkwa devisinga, oguzi mbisa, ijuchomuenda. Kati, kano, keka vera,
kano ke kavera kiregeza ku musingi twetaga leba agusima naguzimbamu era wo tujja kwenda kisawo omusenyu ogwennyanja n'ogwa plasta kosa nakavera kati then tuba tugenda kuzimba waneno tuba tutandika kuzimba era waneno mu kuzimba ebiseera bisinga ennyumba eba etambula era eba edduka kuba expenditure eba egenda kitono kati era mu kuzimba tujja kwetaagamu kyetwandiyisa emiti egya kalitunsi kosa n'embaawo osookozesa kirundu zikola ki nti bw'ozimba n'olabanga wano tokyasukkawo nti omuzimbi azimbye akoma waneno mwewala nnyo omuzimbi okuzimba ng'akungujja bukungujja ennyumba ejja kukyama kiregeeza nti omuzimbi akomye wano wano agenda simamu bino ebituli biyamba ki bino ebituli biyamba okuteekamu emiti kosa n'embaawo omuntu z'agenda okutuulako ng'azimba okwongerayo waggulu era ndowooza olaba bino byateekebwa waneeno kitegeeza omuntu embaawo aziteekako eno levo eri waggulu aba asobola oyimirirayo n'azimba okutuuka w'atuukira kompuleeti kati bwetudda ku eno sayidi naye ebituli mubiraba naye kati tuteekawo eddinisa ebiseera bisinga nti ennyumba zino eza bulijjo okuviira ddala ku musingi okutuuka wano waggulu era olina okubala koosi oba fuuti ezitali za waggulu nnyo kale nja kukubalira nti okuviira ddala ku musingi okutuukira ddala wano waggulu olabawo okuviira ddala ku musingi okutuukira ddala waneeno waggulu nja kukulaga musingi okutuukira ddala waneeno waggulu olaba fuuti eziriwo waliwo fuuti ziri nnya yes okuva ku musingi okutuuka waggulu waliwo fuuti ziwerera ddala nnya kiregeeza eddinisa kisinzira lyoyagala kati nga olaba lineeno eddinisa tujja bbala nti eddinisa lyaffe tulikole nga lya fuuti mmeka nga weetegereza waneeno eddinisa lya fuuti ssatu n'obutundu nga busatu nti eddinisa lineeno ligenda bba eitha lisobola okubeera lya slide ng'olisindika ne liyingira mu linnaalyo oba sekyo ne gaba nga gaggulira ku side b waliwo agira eddinisa nga likomanga waneeno nga lya fuuti ng'emu n'ekitundu waliwo kati naagira erisinga kati lino litugize lya fuuti ssatu kitegeeza lyeggulira eno side ne lyeggulira n'eri osa n'olikola nga lya slide kati kitegeeza wano ennyumba nga tuzimbye structure yaayo eba ewedde bwe tubeera baakuyiwa biimu biimu eno ogiyiira waneeno waggulu waggulu awo eddini oba omulyango we gukoma kati guno omulyango muwanvu kiregeeza nti oluggi lw'otaddemu lusobola okutuukira ddala awo waggulu era bwe lutuuka waggulu kiregeeza ogenda ggula oluggi nga luli waneeno mu fuuti mmeka oluggi lwaffe lwa fuuti nalwo ssatu oluggi olugenda waneeno luyingira ekisenge era obuwanvu bwawo olabyewo mbadde nkubalira nti ennyumba oba omaze ogizimba obulungi awo olw'okuba nti obufunda bwa ssente ziba teziriwo bulungi nnyo yensonga lwaki twateekawo olwo olubaawo oba eyo buliti ne tuteekawo ne tumanya nti nno bwe tujja okwongereza okutuuka ku lupuleeti naye obaamu n'akasente kweyo levo bwe tuyira biimu biimu kyeki biimu kwekwata emitayimbwa enkokoto n'oyiwa biimu ng'omaze ogisiba bulungi nnyo tugiteekaawo emitayimbwa gyaffe kati nga sinnava mu eno lumu era nyongera okulaga waggulu waggulu eno levo gye tuliko twamala okkuba emiti egyo gy'olaba gy'emiti kati gino gy'olaba egisalamu ezo ffe tuziyita nkonyogo oso giyita enkonyogo gwama owali omanyi oba nkonyogo zikuba miyembe na biki naye n'egyo nkonyogo kati buli ka bokisi okalaba ogwo omusenyu gw'olaba oguli waggulu ku siiringi ekyo kye bayita okukasitinga omuzimbi yenaenaina gw'oba okozesa aba akimanyi nti awo oba okasitinze kiregeeza bw'omala okukasitinga nga sitali waakulaga kiregeeza nti ekiddako ogenda kuba ngalama
engalama jokuba na ye oina jikuba nga okasting omusenyi gwa castingisa gumaze okusika era ne gukala nkwegayiridde tutandika okuba engalama nga siringiyo ekyali mbisi kitegeeza engalama egenda kusumbuwa nnyo mu process eyokola ki oyejjukuba olw'ensonga nti bye wakasitinga bikyali bibisi oba sekyo siringiyo oba amabaati ge waseresa we gabanga gatonnya era kigenda kusumbuwa nnyo olw'ensonga nti amazzi ago oba enkuba eyo eribeeyitamu kuba n'amabaati bw'oba wasereka gamanyi okutuuyana bwe gatuuyana ne gatandika okutonnya wano wansi n'ekyo kiyinza obutakosa nnyo naye nkwadivising gwe wenna ateekateeka okukozesa omuzimbi nga mugenda kukuba ngalama nga mumaze okukasitinga nga wolaba wano levo weeri olina obbirina n'ebikala kati eno ekaze osobola n'okukuba engalama kuba ekaze n'ekirala mufube okulaba nga bw'oba okubye siringiyo ofuba nnyo okulaba nti ebintu ebyo tebyewetaaweta n'embuliti ze wakozesa nga mwattu nywevu ate nga zirimu straight line kuba wozikuba nga zirimu embuto zewetaaweta zigenda sumbuwa omuzimbi ate waliwo ebintu by'olaba ng'oba okitandise kiyinza okukuberera ekizibu kati buno obuwaya bw'olaba obwo eyo ye payani okitegeera obuwaya obwa payani kaba kakwata ennyumba okuva ddala wano ku bbiimu okutuukira ddala eri waggulu kolopuleeti kitegeeza nti omuti ogubeera gukubiddwako gukwatibwa okuviira ddala awo w'olaba then ne gukwata ne muti ogugenda okukozesebwa mu kusereka n'okuwanika akasolya era ennyumba eno mugiraba ya luumu zibbiri wano siringi yateekebwawo era ne wano siringi naye neteekebwawo buki bulungi nnyo kati era jjukira nti buli w'oba okola ebintu nga bino naddala siringi nti olina olekawo sipeesi eno yakabokisi kamu akabokisi ako akamu kayamba ki bw'oba okaleseemu nti omuntu yenna yenna aba agenda okuwayalinga amasannyalaze awo waakozesa era waayita singa either ayagala okubomola wano wakati ng'ayagala otteekawo ekituli ekigenda okuyitamu waya egenda okubeera mu balubu awo akatuli oba olina okukalekawo waaba alina okuyita n'ekirala emmese zimanyi okuyingira eyo waggulu ne zitandika okuluma waya biki n'ebirala era awo waakozesa okuyingira ate n'abamu bakozesaeyo siringi oterekayo ebintu naye ate jjukira obutagira gajjalira kugibuka singa oba nga oli mu nnyumba munda kubanga omubbi asobola oseruukulula ennyumba bw'agiseruukulula asobola oyita waneeno direct n'ayingira munda so nkwadivayizinga awo oteekawo ekibikkawo nomanyi nti kati wano ntaddewo ekibikkawo sajjira ti omunawaba ajjeeko awo oba ebbaati oba ki kiyinza omuzibuwalira okukoona okuyingira munda kati oyo advice ajemba wadde kati bwe tumaliriza wano eno ennyumba yaffe nga tugitunuulira ennyumba eno ejja kubanga mwattu ebulako ebintu si bingi nnyo tujja kubala nti yeetaaga eddinisa wali limu yeetaaga oluggi lumu obumooli bo mwebuli naye nga buno obumooli buli ku standard era ennyumba eno kweri kyova olaba tukozesezza obumooli obwa sta waliyo obwa zeedi n'obula naye kati ennaku zino eno abantu baadivansinga nti kati bakozesa enzigi ng'olwedde enzigi ze bakozesezza ziriko luuvaz luuvaz ezo zisobola okukolera ddala ng'obumooli naye munnange olw'obufunda bw'ensawo njagadde mbabalire ekintu nga mwattu kijja kusobola okumakinga n'ensawo yo tyovola tukozesa oba obumooli olwa standard ne ssente zitubeera tulinawo naye era tekigaana nnyumba kubeerawo nakubeera ngumu kati nno we tujja wano eno tujja kutunuulira ebibula kweno ennyumba bwe tunuulira mu bufunze bwe tuyinza okugamba nti bibula kweno ennyumba eno ennyumba wano weeri tujja kubala nti ennyumba eno kubulako ogikuba pulasita pulasita kye ki pulasita kwe kujja
nobika gana amatafari ngokuwa ko omusenyu era bisenge oluse bela bichamye nogena ngo bitereza ngo bigorola aje sempe nogena nga ofiringa abino ebituli kitegeza nti osobola kosa abazimbibo mu process eyo kuba plaster no soka no kubengala mawagulu kati bagenda okubengala mawagulu ngodda buzi waneno mukuyiwa nkokoto ngomaze okubengala ma obase cho kwa advising gowe nawe no muntu ali eyo andaba ngatonnaba kubangala me renso ngati omusenyu okuva wagulu ngakugwa wansi oyinza gweta gukukozesa mu kintu ekirala. That's why kwa advising ngatonnaba kubangala ma oba ngatonnaba kola kirala kyo nacho nawe nyumba kulevo weli kiregeza tubulayo oba tuzzaako ku kye twandiise ndowooza okuggala. Kiregeza twetaaga amadinisa limu abiri n'ennyumba ekisenge tebuli mu kinaabiro. Twetaaga edinisa limu abiri ne twetaaga n'enzigi olwawali lwawukana n'olwawano. Okitegeera nabyo tubyetaaga. Then we tumaliriza okuggala twetaaga okulevolinga muno munda. Bino ebintu tugende nga tubyanjala tubitereeze bidde bulungi bitere bulungi nnyo tumala obitereeza olwokuba twetaaga ettaka tulina ofiiri nga tulina okuggumizamu ennyo okwata ekiti oba ekintu kyonna kyonna ekiggumiza n'okonamu nnyo ettaka ne liguma ng'oyiyemu bulungi nnyo amazzi then omaliriza n'oyiwa enkokoto bw'omaliriza okuyiwa enkokoto then omanya nti oddako akukuba ngalama oba kuwa siringi bulungi nnyo then omaliriza okuwa siringi bulungi nnyo awo ekirungi ky'okuyiwa enkokoto nti omusenyu oguve n'wagulu ku ngalama gukuyambako okola ebirala oba osobola n'okugutandikirako nga okola ki okola ekirala oyinza okuba onaakabalazaku nga wetaaga okukatereezatereeza mu ebyo bisenyusenyu bisobola okuyamba abamu bisobola no bakolera singa banene ngene nnyumba nga waliwo ewali ekinnya ebisenyu ebyo byogenda okubaakubamu okufiiringa ezo gaapu zaani okukubiramu oba okozesa omusenyu omulungi okozesa ebyo ebiba bivudde waggulu ku ngalama kati bwe tumalirizaawo nga tumaze buli kimu notandika okuba plasta waffe ne mu plasta waffe kitegeeza gana amadinisa gagenda kwetaaga okukola finishing bwe tubeera tugataddemu. Then n'obwo obumooli bwe buli weetaaga okukola finishing okiwa bulungi nnyo ne wanno bwe tuba tutaddewo omwangu n'oluggi weetaaga okukola finishing then ne mu siringi osobola okwagala okukolamu kasitayiro naye kati bona olwadde twayiwa fulaati abo design tebukyalimu okuleka abo obuli simpo simpo then wetumaliriza bulungi nnyo okuba pulasita waffe oba opulasitinga eno ennyumba wabweru ne munda ekiddako kiba kyakuba konisi. Konisi kyeki? Konisi bwe buntu bwe tukubamu ng'oba design. Abamu asobolaka kubanga kalayini emu ne kajja bwe katyo, abamu n'akakubanga wansi waako waliwo leeyi endala era konisi bwebo bu design ne bututeeka mu nnyumba ne tubuteekamu awo munda n'eno wabweru. Buli fundi olunaku asobola okukuba luumu emu, tokwata omuntu n'omugamba nti olunaku kuba luumu zisatu nnya. Kati kweno luumu nga bweri, fundi asobola okugikuba. Fundi ye muzimbi asojju kuba olunaku lumu n'enkeera nadda mweno okiwa bulungi nnyo waalemerako nga yakedde bulungi nnyo asobola okukuba eno n'eri n'agimaliriza naye ng'alemeddeko ate ng'akoze nakiro naye obutamukalubiriza leka buli emu lumu agikole alunaku lumu omanye nti amyuka ssaawa 8:09 naye era waaba ayina amaanyi ge ng'ayina n'omuweereza asobola ozzikuba mu lunaku lumu kitegeeze bwe bibeera biwedde mu nnyumba yaffe eno tuba tusigazzaayo ndowooza kintu kimu oba bibiri tuba tusigadde kuyiwa fulowa then ndowooza n'okusiga langi naye mujjukire ennyumba z'ennaku zino zonna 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 zibeeramu amasannyalaze nga tonnaba kulowooza ku kyakuba pulasita ng'okyali ku purosesi ebindalalala weebityo jjukira nnyo wano nnyumba nga woogiraba weeri kweno levo kweri mwe tulina okusima oba okukoona okuteekawo amakubo agagenda okuteekamu oba amakubo ge tugenda oteekamu payipu ezo eza MK zituyamba ki
zitu yamba, nti omuntu azo kuwayaringe nyumba, taddamu kukona. Kile gezo omuntu alina kukonera wanene nyumba nga bw'ogiraba weri, n'amanya nti kati soketi ya wano egenda kubeera wa, tegenda kubeera waneno, n'akona nti egenda kukoma waneno, n'akona okuva waggulu, najanga akona okutuuka wano. Paipu ezo ne baziteekamu bwe muke ne babuteeka buli kimu ne kibeera nga ziyitamu paka eri mu ceiling waya gye zigenda okuyita. Nabo ne bamanya nti bwe nnyingira wano baba wayinza okubeerawo swiki ntuwe. Mba nnyingidde bwe nti sitawaana kwekoolobya wabula nnyingira buyingize bwe nti ne nteekako swiki y'ekisenge. Kitegeeza ne wano nga basimawo endala egenda okuva wano eno eyambuke ng'eyingira waguru mu ceiling. Awo ne tulyoka tugwa pulasita waffe. Such that nti engineer owamasanyalaze wajja asobola okuyisa mbulu nnyo wayaze ne zigguka waneeno n'awayalinga ebintu bye nga waabeera abyagala. Awo ennyumba ndowooza ebe ewedde bulungi nnyo ng'osigalidde kola kapate nnyumba ya rooms bbiri nga bw'ogibalirira obulungi nnyo mwattu mu bibalo byange bye nasobodde okubanga mbalawo tripu z'amabulooka omusenyu n'ebirala. Okifuna bulungi nnyo nga nsobola okumaliriza wanene ennyumba yange ng'eggweredde mu bukadde kisinzira fulowa kyoba okozesezza. Kati nze mbaze ng'okozesezza niru nga tokozesezza tayuzi kitegeeza ennyumba egenda mmalawo wakati w'obukadde omunaana. Owulira obukadde munaana ku bukadde mwenda 9 million 8 to 9 million ennyumba nga weebeeri bwetu ng'ogasseeko ne kye twandiise okusereka. Mukifuna bulungi nnyo bw'oba ogasseeko okusereka era ensereka yeno ennyumba ogirabye nti teserekeddwa mwamba oba ki wabula eserekeddwa mu nsereka eya bulijjo. Yes, kitegeeza nti amabaati ago ogabalirira nti buli bbaati lya 200 weewatyo. Kitegeeza osookozesa amabaati go n'akasolya n'ebirala. Kati njagadde briefly bayitiramu sente mmeka zosobola okukozesa okumaliriza rooms bbiri eno neno nti gw'oba oli eyo ng'okoze akasente ko omanya nti rooms zineeno bbiri ngenda zimalirako sente bwenziti. Omuntu ajja nakubalira rooms bbiri ezeefaananyiriza nga zino tekuli bimu tekuli biki ti miliyoni 2 oba 3 zeezo. Kitegeeza 8 to 9 million osobola okuba nga oyingira ennyumba yo bweba nga ey'ekirooto kyo n'ogiyingira. Kale nja kwongera okubalaga ennyumba ez'enjawulo eza single room n'eza double room gwe nawe nayina interest mu kuzimba ennyumba n'otandikiraawo. Kale for now y'eno ennyumba ndowooza ey'olunaku olwaleero gye tusobodde okuba nga tubaleetera.